tujja kujja tubakolerere ate tulabe nga tutambula bulungi n'embeera zino. Olunaku olwaleero tugenda kutula mu bintu bingi ate nze embeera n'omukisa abantu bembadde nabo bagenze mu palamenti bayitire nnyo era nkulinze bukuya abantu bembadde nabo bamuwanga Kivumbi Banamboze bano Bagundi gurupu gye twabeerangamu aba Kasibante bonna bagenze Kasibante bwe nabaeranga ku CBS Kasibante nga waba nasoma amawulire ag'essaawa 12 bamuggaliramu lwaki tasobola kukeera people reform ngaba akoze atya ngaba agizegize mu ngeri kati nze yokulaba nti nze appetite yange ya parliament yakka siriyo kakati mukulu tabali mirundi soko obuze ku bantu baffe naye abantu bebukuye bakwesonga nabagambe nti ekiseera bwe kinaatuuka mukulu tabali mirundi ajja kujja babuuze ate ffe batulaba ati batulaba lwa nsonga nti omusajja omu yansanga ku luguudo ng'emmotoka yange eweddemu amafuta nansanga ku luguudo nanyimirira nanga bwana mirundi nkutwaleko nzisera kukkiriza omuntu antwala kituufu I cannot accept tontwala sitwalibwa mmotoka gyesimanyi kubanga mu what you don't know nti oyingira emmotoka n'otuulamu naye ng'ate totudde no maaso ondimu yekka ayina omugwa ate ali eno yekwese okugenda okutugira ku ntebe was the time okutula eno emabega nga tonnalinnya mmotoka tolina budde kakati ate nze nkirina nze ne bwe mba nagenze wange buli lunaku olwaba ku nsi nina effumu lyange ndifumita wansi w'entebe n'omukeeka ngukuba embooko nga ngenda okwebaka obwana bwekwekamu nikaba nga kakuleetedde kuba bino ebitanda ebyamu bikka wansi kakati bamubinula ne yeebakayo wansi kisikeemu ye essimu yo yiyo tewategeera nti ono mukwano gwaffe yaziba amaaso gundi Lutumukasa yali yenywera mu mwenge gwe mpola mpola Lutumukasa ne bamukubira essimu tiwaye waliwo akuvuma ku TV ani Lutumukasa n'adduka n'ateekako TV yagiteekako eddakiika 5 negenda n'amaaso ne gagenderako teyaddamu kulaba kiki ekyali mu TV baali bataddewo endala nga si yeyiye Luutu ne babagamba nti kasaziwere ennaku 7 nga tannalongoosebwa emmunye enziraba omukazi yabaga nti emmunye enziraba naye kasada sebo bamuma ssente mu State House naye Luutu omumanyi ye mwenyina wa Mukyalanjuba abaalwana mu nsiko naye Luutu oyo si yayogera ebitali bituufu nadde nti yali wambabazi n'avaayo was Lord into here ate pulezidenti yamukola bubi nnyo kubanga Luutu yava Sydney yadduka wano n'agenda e Sydney Australia baavaayo neno ayigigye yali fasekisa bawona ogundi n'omukyala alwanyisa enguzi yani gundi yani Bagemeyire bagamba nno nze ndi mu kampu y'Abagemeyire negundi ne Kadaga naye omuntu omu yanyumiza n'agamba nti Bagemeyire akutya akulabanga salambwa nti Bagemeyire akutya I have never talked to Bagemeyire but these people strongly believe kubanze bwoba some many of these people I fight for have never seen me kakati ono mugundi bamuleeta yali yakolanga mu State House nga yakulya abalema gundi private secretary ni charge of gundi disabled kati yakolanga n'avaayo mwenye entalo za State House nyingi n'adduka n'agenda kuba bakuteekako ebyo nti oba baddagala kutta president you run away except the hardcore like me kane bamukomyawo mbabazi n'amukomyawo Luutu yavuma Museveni ewiiki ezi bbiri ne bagamba mumunoonye Luutu ayogera aboogezi bemanyi Luutu mwogezi ne bamukomyawo Luutu nze ate oba nange
more radical ate okusinga nze Luutu alina byayogera nenziruka nga bisasamaza yapira ddala ku nyama yagamba bwoba kabaka maaso moogi ate ebintu bw'ateese wa Museveni bakita bijjayo kitegeeza ono si maaso kubanga maaso moogi yaliwadde balaba buli kimu kakati bw'aba agende wa Museveni n'atajjayo bintu byaffe kitegeeza kati tekyali maaso moogi baleete maaso moogi omulala Luutu musajja mugumu nnyo era ne mu buzibe bwe mugumu kakati Luutu bwakuba Museveni ewiiki ezi naga nti bamunoonya kati bwe bamunoonya bamuwoza naye onvumira ki Luutu n'agamba nti abayiso bangula nkuvume otuyite bangule nabo balyeko sente kakati yendedde ako nga nabana abakoze eki abawaddeyo kakati omanyi pulezidenti Museveni bw'obanga oyagala okukola okusigala mu busiru bwo togendagayo kwogera naye tabagula but Museveni humbles himself and explains to you if you have been thinking about a shouting man a word Museveni hides even tayinza nakulaga nti ndi munyiivu hapana tayina intimidative atmosphere ng'ebeera mu bakulembeze ng'amini gyaliko abalala can put on a smile naye nga ye alina birala kuba is a very humble man kakati Luutu ayogera naye n'amunnyonnyola byonna bulungi nnyo Luutu talina yadde ekikumi kyeyamuwa Luutu n'ava ewa Mbabazi naye yakola bubi nnyo Mbabazi lwa nsonga ono yali sekitale wa Mbabazi Luutu kyala mulwanira nnyo bamuweeyo ekyamaanyi bajja kukimuwa Luutu waliwo abamulwanyisa mu State House ndowooza balowooza yaboogera Luutu yakwata fayiro za Mbabazi nga yali sekitale yajjira ku booda nadda mu State House ate bamuteeka mu lobby omulyango we guyitira kwolwo olunaku eriyo seeke meeting Mbabazi ne mukazi we bamemba ba seeke balina okubeerayo Mbabazi aba ayita bw'ati atuulira mu lobby alabebe ayu Luutu his younger brother kubanga yes they have left Luutu in his office as secretary of the task force eya Mbabazi kakati azatya yabayisa atya yajjira ku booda n'abayisa ono ye yali ayagala ayogere nabo ng'abategeezezza bye mugenda okunkola temunimba nze mbadde I've been running your outfit era I think this is when Mbabazi collapsed kubanga bwekibanga Luutu ye yali sekiritale ng'amannya gonna agalina n'agawoono ekitegeeza Mbabazi's campaign team had to kurambo naye Luutu ekyamutuukako kyali kituufu ekyaki oyo Yuda Isikalioti ogwetugwakwe Mbabazi yali mupanishinze naye bano baali muwadde anti mutamuwa omuli mitofuna kakati kubanga ne Museveni yali tayinza kwesiga ate kati pulezidenti takyayinza kugamba nti ebya Luutu tabimanyi kubanga Luutu bajja ne bamubalira ne bamusalira amagezi ne bamugamba nti yafunye omudaali kakati pulezidenti gayina okumuteekako pulezidenti bwamutulira bwati omwana yamuliko namugamba nti is blind pulezidenti naga nti are you blind is he blind nti yes namupiikinga namuteeka ku katebe namugamba do you want to work again nti yenga yali kuba neeri kale weewuunye Luutu bwe yaddayo mu Australia yali adduse ku mulimu naye omuzungu bwe yamulaba nga ali blind yabaga nti no the question of absenting himself from duty does not apply muzibe ono katumukolere ki kale yadduka naye tumukolere ki kampuni neemuliwa n'abalagira bamuwe n'omulimu ogusobola obwamuzibe bwe atambulirawo kubanga bakusomesa ne bakuwa kompyuta ezaabwe n'okola ki emuzungu in Australia a judge sympathized with Luutu which for us here we cannot kakati president amutuuza wali amuga nti okyagala okukola nti tingenda kukubira esimu tamukubiranga
naguno gujjo. But for me, what I know, ekisoboka okuba nga Luutu is a victim of two factors. One, Mbabazi is everywhere. Kakati buli yabuulira Museveni osanga ye Museveni enkola gyakolamu ebintu bye nga yasanga abantu mu lisiti ya Mbabazi. Ye n'atabajjaawo naye ng'abategedde. Kati ate bo ne bategeera nti ku lisiti baakola ki? Baabaddeko. Two, mukyala Njuba olw'okuba related n'ono ono ayinza okuba nga yasikira ebiki naye nze ku looli yange ku Luutu ekugamba let us emulate the example of an Australian judge. Eyabagamba nti yes, this man yadduka absenteeism but now he is blind. Naye mukulu Tamale wali owulidde omuntu ng'akuliddemu olukwe bw'owulidde anti aluliddemu ani? Kubanga nze ate ffe bwe tuba tusoma ebyobufuzi batugamba Yuda Iskariyoti ye best disciple wa Jesus. Yali ajja kulemera ku nsi. Yesu ne bamukomerera. Kati Mbabazi ye buzibu ki bwe yatuka. Owokubiri ye Thomas. Thomas eyatukakasa twalowooza mulala. Thomas yali mutuufu. Naye abawandiika Bayibuli mu kiseera ekyo baali bagamba nti kati oyo era n'okakasa nti ye Museveni era n'okakasa nti mirundi ngono omusajja akuwandikidde message nti obutambi tebuliiyo. Oyo anti we Abu Dhabi ye ekimugambisa nti obutambi si butuufu talowoozaayo nakali akasajja aka Pakistan kaagamba there is no African who has that technology. Kubanga oli yeebuuza bayina zoom waliwo gwenda bamusajja mukulu naye bw'aba agiriko abeera ki aba bwereere. Kuba zoom kitegeeza bayina zoom eriko ebifo 4. Kakati amagezi ge basala bonna tebeewulira. Amala kutta zina asatu mu emmeka bo ne boogera 2. Bano tebawulira byakola ki byayogera. But technology can even infiltrate zoom. Bali ababiri n'obawulira. Kakati waliwo omuyindi yabaliddeko 35 nva bakuba olwaliro mu meeting. Era nga meeting yatudde abantu nga 10. Museveni yapulaninga birala nabo bapulaninga bakugambye abasajja era guli mu kizibu. Abasajja bagambye tubonyeebonye nnyo n'ababaka ba palamenti. Ababaka ba palamenti batulya ssente. Wabulira ekiteeso Kadaga kye yagamba nti simanyi we kyavudde ku order form. Bali bafulumiza biliyoni 4. Anti babadde baagala okuwamba ekitongole kya leya. Era kakati meeting yaabwe yasembyeyo bakidduseemu. President kyakoze minister wa energy. Bajjayo otuheyo omusajja omukulu. Bakomyewo tuli agenda negundi ne waliche. Bapo bali suspended. President n'alagira abagobe n'agaana. Abakwate n'agaana. Yaganti this idiot is still breathing Ugandan air. Ni webali. Kubanga babagamba bawali kye bakugamba naffe twali ba conveyor belt. Naye ngomanyi sente ze baalya. Government borrowed money $50 million. Zonna ne basajja. President n'akiteeka ne mu manifesto ye nti amagombole 10,000 birina okufuna amasannyalaze tewali. Sente baaziri. Kati nabo bagasife twaziri. Nabadde ye waffe mu kyalo nga baasuula miti gye baakoma. Ate baali bamanyi bakereminga ne umeme weekoze. Anti baba kugamba sife twazirya. Kati abasajja batudde ne bagamba ti ebizibu byonna bye tufunye mu parliament n'okutubba ssente. The issue is simple. Twereetera abaffe. Betuba tuleeta bamafia. Bagambye ekisente si kizibu kyaffe. Naye bwe tutegeera nti waliwo president omuntu gwayagala ennyo nga mukwano gwe. Olw'okuba ffe tutya oyo tumumanyi tetujja mumukozesa tumuyita ne tumugamba tigundi akusinza amaanyi. Muzeeyi yagambye tigundi akusinza amaanyi. Kakati gwe vaamu. Kati bw'ovaamu bakuwa essente ze walifunye mu myaka 5 nga mubaka wa parliament. It tells you how much money these people have at their disposal. Kubanga kitegeeza nti omubaka parliament bw'aba afuna miliyoni 5 buli mwezi kubisaamu 12 nkaaga. Kubanga kitegeeza buli mwaka gulimu emyezi 12 emyaka 5 ze nkaaga. Kati nkaaga kubisaamu 5
billion 3 bo bazikuweerawo n'otagenda mu parliament. How much money do they have? Ekitegeeza mafia kati oyo technology tamusuubira ali Dubai naye tasuubira nti an African I can have this technology abakwata mbwe kigambye mbwe alimba simanyi tigundi for you gwe yerekyeyo kye Dubai ebyo gundi level yo simanyi na kusomako because for you think it is not but kakati ngola mbagambye mugende ku mutimbagano gwange mirundi official meeting yatula mu college in but dokita bemulago nga batudde n'omusajja abayigiriza engeri y'okukulamu ebintu mu balwadde n'enneemu zibazoogera bwe nabakuba wano baasigalawo nakuba mu Pakistan nekuba omukyali mu Pakistan yalina baminisita babiri bakolagana nabo first consignment yagendera mu nnyonyi za Eggbound Uganda Airlines consignment eyokubiri ekyalemedde wano waliwo eddwaliro mweri mwe bikuwekeddwa era omusajja mu Pakistan yakomawo n'abawa ne ssente 2 ministers were involved. Omupakistan byaduka tunadda mu Uganda yagenda n'atunda kati bwe mukube nnyo n'adduka n'asindika abachina nabo nembakuba kuba system ngiina yonna kakati ewe Dubai kanti biriyo mweno meeting bagambye ti chairman omusajja akuba amaloboozi go n'abaga nti kati amajja agayise ngakole ntya ate chairman agenda kwesimba mu kalulu mu Kampala bamwadde ssente empitirivu agenda nakuyita mwena ale mwana opposite opponent we yamuguze chairman waba bakuula ebintu kakati oyo aganti tamanyiddwa. These people listen to each other. Ne mu meeting eri yasooka oli yabagamba nti mirundi mulime kulowooza nti abakwata gomanyi nti ntwe ya pusi bamugobamu ntwe ya pusi bamugamba nti gwoliko ebyuma bali ntwe ya pusi n'abagamba nedda omusajja ffe daatukwata naye yayina particular people balondamu era kakati omusajja amugambye esajja lyagambye mukada akasembyeyo nti lyasanga president ng'awuliriza bwawuliriza akatambi limusanga awuliriza namugamba naye wayi lino eddoboozi nga mpulira ng'eriryo nedda sebo obutambi mirundi yabupangapanga n'apanga eriryo oyinza omuganda nampangirayo omanye abanyankole bagamba mbu onyampisa ekiniga okanya mu mpale kakati mbu kasitodira force enene noga nti kankozesa obusungu mufuuyire ate opama mu mpale lyafaayo lipamisiza linyampisiza ekiniga. They know themselves, they question themselves. Kakati president yakikola atya mbuyagamba nti dubuzi era mukolwaliro bagambye nti omusajja twagezaako muwasente ne tutuma omu kuba MP abava Mubende izi nsubuka kati yayogera kisemewo nsubuka yegwe baatuma ekitegeza yali mu kibondo kyawe simewo nsubuka baamutuma banna omusajja wange bulijjo yali simewo nsubuka baamutuma ewange ne mugamba simewo nsubuka buli honest nga bali tebakulimba nti sente gendo ziteeke mu lijja lwa parliament nzi kimewo nti nedda oyina kuba oli agambye Franka tumwebaze yafunye 5 billion naye obimanyi ojja kubyogera kakati ti agenda ziteeke mu parliament wali nja kuzikimawo mu lujja wakati ziteeke mu motoka ngenda kupakinga we motoka nzikimewo kakati nakomawo naga nti oli agambye jangu ku parliament wabazi kubeerako baba mubye nnyo akwate ekisawo akiteeke muno ne mugamba oli musiru oyayagala kunkwata nti angize sente kakati basonda 10 billion bazimpe bazikulyako ne van njeru nga nze mbimanyi mbawulira kati bwe baziteeka mu motoka bakola ne survey wange ekiro ngenda okuloota okumanya nze n'ebintu byange ngenda okuloota ng'emmotoka njeru ng'eyo yennyini gye baali baguze ejja bweti naye yali egenda okweta ewange amazzi amakyafu ne gagikuba neddayo neeweta ekkuba eddala ewa mukulu wange eredde eba egenda okutuuka ku geeti amazzi amakyafu ne gagikuba baba neddayo naye ngomanye ekirimu abasajja abo baali beekutuddemu ebitundu ebyo 10 billion bazireeteeka n'emmotoka yaazo van bo bagende. That was the instructions. Drive inside, park the gundi emmotoka ye ne sente ze ziveemu. Another group had also decided bano oluvaayo bajje ekiro banzite sente bazitwale
ge mazzi gano agalemesa mmotoka nenkubira obusajja bwange obutambala ngatto kati akasajja omanyi bwe kaŋŋambye akasajja kaŋŋambye nti naye mpulireyo pasita ayambala ekkutiya nti ekkutiya omanyi kyetegeeza nange nadde sikimanyi ekkutiya bagiyita omusambwa gwe bayita bamweyana gwe gwambala ekkutiya era bwoba olina ddiiru gyogenda okutula n'oloota omulalu oyo gye bamweyana bamweyana abamulalu bwakuba amayinja omulalu nakuba amayinja ddiiru togenda bwoba ogenda kumukamusajja togenda bwamweyana yakutula ddiiru ayambala kutiya nadde sikimanyi kiganda kyaliko omusambwa baguyita bamweyana gubeera n'akamindi katono bwe kati bwe gukola ssente bwe gugobigwa ddiiru era bamweyana bw'oba oyagala kukolere oyola ebisasiro bino kazambi uno abalalu gwe batambula naye n'omuyiwako ecupa ya walagi bamwenyana walagi kyobalaba mulalu kiwanuka ye wa nnyondo naye bamweyana kati ekiganda amanyi bamweyana ate yaliyo eno yaliyo eno kiganda kwomulalu kiganda yataddemu ekkutiya kutula ddiiri ku Museveni amukutula omutima ate kyakyezi yo ask ene muganda musamize biruteri buli musamize nti musambo ekyokutambulira mu kutiya bamweyana yakutula ddiiru kasoba nga olina ddiiru gyogenda okugoba oba mukaba musajja oyagala kusula wa musajja nti yagenze kasita oloota omulalu nakuba amanya nakulemesa okgenda ddiiru nfu kati bano bali kakati ng'oyaga ntebiriiyo. They laugh at him. Where I can sympathize with this man is that the Pakistani yaganti simu jenaka guleno baleta aba Canada ba expert ne baleta aba Israeli kati balese mu yindi purposely to counter these machines mbaga the Air Force kasita omuntu akufuna ko Air Force mu bintu bya technology kakati kankankubodire mbadde mbagamba wano tinze nine simu esimu bwonkubira gwe noga nti ovuddeko nze malidde kikatano nga mpulira byoyogera nyenga oli agisuisinze off ate mpulira mu mita 4 bwenti mu radius tamale big machines ezo zijjawo so kakati nange kenyini singa mulala yali abyogera ngabikuba ndoza nali mu wakanyiza naye ebiri correspondinga nti kamba bulira omusajja oyo omwana yagamba nti bayinaawo ng'ova mu ggwanika emulago waliwo ababodaboda ababeerawo kugwanika emulago akabodaboda ng'okutudde oluguudo emulago naye wansaawo ekyemma waliwo ababoda ababeerawo kakati one of them agenda okitegeera nga waliwo omuyindi ajja n'emmotoka n'agipaakinga ne baleeta ebintu mu bibookisi ne babiteeka mu mmotoka y'omusajja oyo vaani the boy detected ng'emmotoka evaamu omusaayi omanyi badokita babikukuulamu baba ne kafiriigi babikukuulamu ng'oli mulamu tebagula bifu that's why the Chinese are here. How many people die in China? How many people die in Pakistan? Which means they are coming here because ebyamwe babitwala muli balamu era mweyo lecture omugundi dokita omu ow'emulaga agamba if it is my time my gund to decide whether this my patient can live or not awe tujja okukolera mugirinde nga mbakuba luli nakuba nga boogera n'omupakistan bamuleetedde ebyuma bakoze batya bava mu minisitule ya ICC musajja n'abaga nti ono omusajja akwata essimu yange yagiyingiddemu tekinologi yemugjawo mugula janka kibayi janka so kati oyo bwawakata simu nenya naye nze kyeggamba nti nze ndi very careful n'essimu yange ntegeera essimu ngimakinga simala gakwatakwata bintu waka siraba TV nga sanze tebagiraba olina kulaba gy'osanze balaba bweba tebagiraba oyitako nti yatwala amaaso ga gundi ate okumanya baali bagezi nti luutu ennaku pulezidenti agenda omuyamba okukitegeera nga ennaku 9 zimaze okuggwako
president kukitegera nga tegakyasobola kudda bakozesa technology anti omukazi oli waali wamaaso ba wegindi omanyi mukimanyi nti expert wamaaso mu East and Central Africa ne South ali Mengo Mengo naye ekiri wano mu Uganda talina byuma mukulu wange tulina muwala waffe yazaala omwana nga tatuuse ne bamuteeka mu incubator kadooza amaaso ge baagala gajjalira naye bagenda Kenya basasula sente nyingi nnyo balinda omukugu akebera amaaso ne bamugamba nti you were Ugandans yes but the person we are waiting is a Ugandan medical doctor she works in Mengo ye mukazi era bwe bajja okulongoosa luutu oyo omukazi expert yaliwo president ne bajja omuntu e Rwanda ne bajjaani ne baconcluding nti emunye tezikyasoboka naye nga bamutaddewo they knew the science ate kati akyamuyambanze newunyiza amazima ga Katonda newunyiza suicide bulijjo muwogerako nti suicide ye musajja yali mukambwe ennyo agenda okulwanisa RPA Teso ne bamuwa baasi suicide nagitemako waggulu ekyawaggulu yagitemako ekyawaggulu nagamba nti sinza kutwalira amagye mu baasi bwe tugwa mu ambuusi waliwo awona yagitema bamugye Teso nga tugamba bakutte kirama suicide olala yali emmere obanga tasasudde ne bamugamba nti balopye wa president n'akomawo embaale n'asasula suicide neddulako baali basajja b'amaanyi naye baŋŋambye nti omwana wa suicide balina embala gye bayita ku mukyoma atunda mukyoma mwana muwala nti president bamutega mulala abaana ba suicide tebasoma babatega balala munesale bamutega mulala abali abatalina feelings abaana ba dwago yabalekera ekizimbe ababba yali akola mu State House nakolaga dinabbaali babatwala mu hoteri Africana nga bazibawera ku mundu muyino kitunda ne president